Onakula leo Katikkiro Charles Peter Mayiga komekerezo kunganya ettoffaali mu ggombolola Nsangi atalaze bifo ebyenjawulo ng'atandikidde ku ssomero lya St. Lawrence gye bamutisa ettoffaali ery'obukadde obusoba 14 nga busondeddwa amasomero gaabwe gonna. Teebereza wano n'akatuukira n'akakunganya obukadde 14 3 mu kwogera kwe abakuutidde okuba abeesigwa mirimu egiba gibaweereddwa kibasobose okubeera abawanguzi mu nsi. Abantu okubeesiga balina okubanga obwesigwa obwerufu babulabako obutali bwogerere. Bwavudde wano agenze Nabbingo ku kitawulizi gye bamutisa obukadde 3 ku Trinity College Nabbingo bamuwadde obukadde 3 n'aba St. Mark's College Namagoma bamutisa obukadde 2. Namagoma umeya umukwasizo obukadde obusoba 2 n'oluvannyuma n'atuuka mu maka ga nannyini Uganda Funeral Services Regina Mukiibi amukwasizo obukadde 2 n'ekitundu. Katikkiro yeebazizza Mukiibi olw'emirimu amatendo gy'akoledde ekitundu kye ng'amutonedde ssappula okumusiima. Yeeyongeddeyo ku ssomero lya Nsangi Secondary School abamutisa obukadde obusoba 7, aba St. Mark Church Nsangi bamutisa obukadde 7, nga n'aba Mount Vernon School bamuwadde obukadde obusoba 7 okuzza Buganda ku ntikko. Ennanzige mu kisaawe bakunganyiza obukadde obusoba 4, Maya Bujjansi bamuwadde obukadde 2 nga n'ekkomera lya Kalema awereddwa akakadde kamu. Okukunganya ettoffaali mu kitundu ekya kukomekereza ku ggombolola y'Ensangi gye bamuwadde obukadde obusoba 6. Onakulwaleero asonze obukadde obusoba 5.6 ng'omugatte mu ggombolola y'Ensangi mu nnaku 2. Akunganyiza obukadde obusoba 13 n'abeebaza olw'obutakoowa kumutika ttoffaali n'okumussaamu obwesige mu byazaakola. Olutawaalo olw'ennaku 2 mu Nsangi wano olufunyemu obukadde 13 3 mbeebaza bannaye ettoffaali obukadde 13 mu nnaku 2. Katikkiro era akunze Obuganda okweta mu misinde gy'amazaalibwa ga Beene era abeerewo ng'abajulizi ng'akwasibwa ekizimbe ky'amasengere ng'ekirabo eky'amazaalibwa ge. Mujje mulabeko, bwe munaalaba mujja kutegeera nti temwa ebiseera byammwe tebyayonekera bwereere n'ensimbi zammwe. Basonze mama.